Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Occasion of the swearing in of the president of the Uganda Bloggers Association. Members, you can take media, we can take sides. It's time the president take his oath. As you're taking the office of the Uganda Bloggers Association. Right. As the president of Uganda Bloggers Association, on this day, 13th August 2021. I, Tusubira Ibrahim, aka Jaja Ichure, swear in the name of the Almighty Allah that I will affirm, faithfully execute the functions of the president of Uganda Bloggers Association. I shall uphold, preserve, protect, and defend the constitution of the Bloggers Association. So also to observe the laws of the Uganda's constitutional laws. So help me God. I, Ibrahim Tusubira, aka Jaja Ichuli, swear in the name of the Almighty Allah that I shall affirm all the duties of the President of Bloggers Association and uphold, preserve, protect the Constitution of the Bloggers Association and all the laws of the Uganda Constitution. So help me God. Sir, President, now you're a full president. Here is the constitution. Eno ye constitution emperebwa eyaba blogger omuli buli agenda eriwero registered tewabayo omuntu akulimba amateeka agenda byonna betugenda okukola biri wano mu mateeka sagala omuntu akulimbe titwalayidde ebintu ebitali machi mateeka njagala okubagamba nga president waba blogger asose mu Uganda atenga wa Uganda yonna okuvedda tetuba nkona mukulembeze mufayo ku inconvenience ya music simanchi tuse ku msajjo ya limbiume eyo na ye ndi musanyufu nyoti ndayidde officially yenze president wa blogger mu Uganda mbakubiriza okuregistera mwena association oleme kufuna bizibu byabalumbuye nandi yagaddo yamba muganda wange rumbuye ne sirina ground zikwemba kwensinzira kuba yalita nakola ki tanna registeringa ebigenderwa byaffe binene nnyo okusinga kwebya abantu bagenda boogera abasinga bagamba nti target yange ne bannange ya kugenda guru. Well, a guru wa government chief listen na wabatu ise tutuliba law abiding citizen tetuinza nyoma jeno. Na yenga te we are bigger than that nga ne jeno ya singo tukola chi otwetaga. Tugenda lobbying ebintu bingi tugenda baba blogger okuba wa value adding value. Obadde okola ebintu eyo balowoza blogger simanyi baba twalanga we baagala. I have come to add value. Oberengo omanyiddwa ofune ID. Ofuna obuzibu onkubire ojje ku office onsangeyo ofiirwe nkuddukirire olwale tukujjanjabe tugenda kola
social activities zo society zo nenda la okuzika okuyamba erango lode twatanika do yamba twaguddewo ne office eri wali ebukoto opposite Olex twagala abana bafabade ba blogging la mbusonda sonda toyina bulungi background oje tujja lobbying ebyuma ngosobolo bye yazika tuli very close na ba media era tuli nabo mu kino kubanga bamanyo okujeno nafene tugende eri so tugenda goberera emitendera tugenda kuyambako abadde akuwa emitwalo ebiri ovuma omuntu oyo mugamba abyerabire oli wa bbeeyi buli kitongole kitukola ki kitwetaaga n'aba midiya batwetaaga pulezidenti atwetaaga minister of information KCC Lukwago bonna ba MP batukola ki batwetaaga munzikirize mbateekeko value. This is a very fundamental change etali eni eyaddi eyomukinaana mu mukaaga eneri ddala fundamental. Let us allow the members of the press to ask some questions. Oli naffe osobola onyiga essimu yo siina bwe nja kulumba mu ki mu nyumba yo naye lowooza ku lunaku lwe banaakukimanga lumbuye ng'ani anaakulwanirira kubanga ojja kuba toli naffe naye oyo ali naffe tulina ground we tumulwanirira kuba tulina ne looya kati wa bloggers ki association era naawanyiga nga teweregisitalinze bw'olifiirwa totusuubira okujja kuba tetumanyi okiwulira bw'olirwala totusuubira kujja eno association yaffe tekoma just kwogera ekoma mu kuyambagana mu munno mu kaki mu kabi kati gwoganya okweregisitalinga ofiiriddwa tolina bw'ogenda Masaka sirina bwe nkuwala ndi train drone sirina okiwulira naye mmemba ageze abe ng'agyetaaga njya gimukola ki njya gimuwa tuwuliddeyo olukyala lw'abeebitiibwa nkudde kutagimuwa ezi mugende eggulu ttiimu yonna esituka oba mugenda ng'akakiiko Fani like bana abalala abayomba tekwetaaga genda ttiimu ffenna nedda naye ate buli kikolebwa mu association kiyina feedback straight mu ki mu bammemba kubanga bonna ba blogger yetaaga information tolina bw'ojja genda wa minister atoleme bawa ki information at least siri bwentyo siri that dishonesty fe tetuli disorganized nga bayimbi buli muntu musanze n'ebintu by'olabye engeri gye tulayidde keke zizo za zuwena tugenda kusala tulina contestion ku mutima ey'okubanga buli muntu abadde yeebeezaawo ku lulwe naye kati okweyunaiti nga geemaanyi si nti tulowooza nnyo era bwe banaayita association kujja genda bammemba aba bana okiwulira naye bammemba aba bana balina okuba honesty and transparent among them is the president himself in person bwebale nnyo bwebalire eddala okubanga munsanyukiddeko n'okubeerawo kwammwe kumpadde amaanyi n'okunzizaamu nabadde simanyi abantu banajja nako kikumi mu ofiisi nsooka kuggulawo ofiisi y'ababulooga olwo lunaku nalwo mujje mugirabe eri opposite Olex wali ebukoto awo tugenda okubatadde amakanda gaffe then ntandika okunoonya abaana be bajjako peegi zaabwe batwala zaaki okitegeera nange nga nange mwendi bantwalire ezange n'okugenda nga mbala obingira mu bitongole eby'enjawulo kubanga bambi buli muntu bamuwaddeyo akantu mu covid tewali afudde ku bulooga ng'ate baatutwalira zipeegi kati ate tetusobola kwerwanako muntu omu waliwo abasirise dikiteeta Amiru aliyogera ddi nti anyigirizibwa ng'ate alina omukazi celebrity tolitegeera nti akola ki anyigirizibwa nsigenda basunsula nze ndi responsible kwaba abaregisitalinze nange naye gwe oli waddembo okukwata essimu yo n'okola by'okola ki by'oyagala akabaate we kali kuvaamu ne bakusanga gw'olimanya ky'oliwoza okitegeera naye nze ndi responsible kwabo bokka abeegatta mu kibiina wadde okwegatta tekuliiko kkomo kukoppa kamiliyoni n'okoppa n'okoppa n'erinnya abaana baaliyo mu ssomero ng'akoppa n'akoppa neki n'erinnya fe abaasoma alebbiki nga oba tomanyi alebbiki omuntu omukoppa n'erinnya kati bano bawizo bali mu futu stepu zaani za kamiliyoni kyobula kamiliyoni afuna obuzibu okunenya wizo n'atandika ate simanyi naye ng'alina omugambako nga iye namga wizo tayimu gye tutuuseemu nzibu nnyo mukoze nnyo feemu muyimbye ennyimba abantu ne babaagala naye kalakita zammwe tebazaagala ng'abantu kyovulaa kamino yeesimbawo teyayitamu ku bwaki ku bwa mmeeya
ochuulira palaso ya vewe ya tukira mukuba muntu nemuga palaso lekera awo ine chifuba kinene antu balowozo lina nyugunya palaso yalekera awe bintu brand ambassador wa hamu apu enyimba zitu kazigenda wa waguru kati bawizo ali frustrated buli wachu so mtu awe ya malamu malamu bakuongere ndala malamu kati chocho kagote chimuntu chimusule dalu uchuulira taina wa uliya luyimba lwawe ya malamu simanyi nalonda ne malazo na uliya zani za palaso eh atai bwe kiri aita ku malamu gwe genda ku TikTok olabe uchuulira ngomu yimbi psychologically ono muganda we gwala bidenga alichaganye tayinza kubanga te kimutawanya buchi bongo amuvinge on kuba ne radio ya favudeko ya fako zechi avudeko ebintu bya old celebrities moyo byagwawo Edanga tupaka yekuba masasi neba bigi. Today Drake ayimba ku stage emune Soja Boy. Mukitegera mwino muvinga onu ba Wizo atene Wizo yeshade kulimba ya muto wa kamilioni. Okiwulira muto wa kamilioni ekulimba kubanga oli muto ku kamilioni on what years. Kati yeshade inabwe elimba ne kuma ngolozo oli mwana muki muto. Nayo oli muto wa kamilioni kamilioni ina 43 years. Kati goli au old. Okitegera ekitegezo oli muntu mukuru. Eranga Mickey Waini ndi atambulia mchado nti mutowani naye mutoku Bobby Waini ku myaka emeka you get it kati mu beating shadows kuyamba kula ne family nayo banywa abantu banje abanywa emenge but there is use and abuse abantu banje banywa njaga there is use and abuse bintu bibiri mbyawule abazungu banywa cocaine naye the use They don't abuse. Those who abuse, they don't fall in the way. Wansi. Telaweza nti mwaka banyo mchi, omwenge. Ochitegera. Yes. Nere diyo yenyini ya gena kwa muli abu. Atana tuwalo zo gena muli abu chitegezo. Yaba imbi basiwa wa gena muli abu. Britney Spears. Inada. Because industry ya music etambula lumune drugs. Pressa nyingi. So rehabu ojeta. Kweza no hita psychologist wakanga jaku janjabira. You get it. Nama wabwe yandibadde bana bana abakazi abeegombesa abatuula maka abavuga emmotoka ez'ebbeeyi nti abaana be ba celebrity yenna alipe akaddiye lwakuwoza misango bwe senta zinoonya mu nsawo obunusu we bugwa omukazi eyandijjengayo bando kitegeera tebamuweesezza gundi gy'alina kubaamu anti we ate owebbanga otamwemukira aterera kamino ninamugambira wano Wizo mugambira wano palaso samugamba bwento kumpingu omusango sinza ya muyamba ngatama nti okuduka nempingu chibi okitegera nze ndi muntu mukuru atemba bikirire mweddeko na dalago wizo okukuba omwana wo muntu nommenye okugulo inzo letera mama we bizibu omwana inzo fiirao go chimanyi ngo muntu afulde Ochimanyo kwato mwana wa munna badde nawe myaka mukaga nga akoleze nga tunga kola chingo mukuba ngo mumenye okuguru nze bankuba ko baseball bat njimanyi yino mu Sweden mu gangster ya jinkuba yali anzise mbi nnyo yali anzise yankubira masoga police njimanyi bweri neno ojikwata ku muntu gobera naye no mukuba okuguru no tulawa kana otandiko ga simanyi badde Kenya yo fulala chakola Boga stoko mbo sima nyimba de Kenya. Wasemba diyo gende kutrip ya music. Tuba agala na imu tumala kemi chi. Mbe. Hey. Chikade. Alina guru mama we ya gambi. Ate ya gamba ava Kenya. Tolaba. Oteka mama mumbele nzi. Bomukazi bambi. Embera echi za demu kwata. Otunuli lote mama wa mchala munongo. Mwana wa mumenya ama guru. Nenga mulimu duwali doli mumu. Ochuulira tolero mchala abata uliya buchi bulungi bamusabye milioni 5 mane ya ne emmi alete byo kusinga just efana na bufananyi nenge no si graduation gown eno si graduation gown erebuzeko buchi bobuzi efana na bufananyi ekibuzo kyenjalo kubuza wana nga otunude mu kamera obukulembeze bamutebuli mu yadde 10 ogenda kolera bwanachewa ngena kolera bwanachewa nayo bwanachewa buno bulina bawero uisha naba agazi ochuulira ati wotuna abatu organized tujja sobolo ba mune kasente ekitegeera kimenti kya sura uma mulundi ogwaso kakolera bwanachewa bali zango office bazigala buli yes na hata abo tebali willing bano bali willing nyo ochitegeera bali willing nyo bano basonda no sonda no office already weri
okitegeera siba binnyo tebali bubi nnyo w'obaddiza peji zaabwe obulango bakola ki bafuna so w'oba wa peji zaabwe kiba kintu kirungi nnyo era baba bajja kukola ki baba bajja kutambuza emirimu alhamdulillah wa... Atera okukuba emiggo at least ogamba kino bagende wanakalemba bawabe wafane nakalemba kyono yali asenteza fezachi yali asenteza feza ba peaceful ghetto youth leze sizilianga kugweke nyinyi okimanyi mubayo balinkinga mubayo toda mukulinkinga mu profile kati tufunye president wala kuno kuno kusoja soja ndo natuja bukula ani blocking kati ne ati association yeno ere jya isanga mwe mira mwa abwe to mimi yako zaati watawanza selemu ne bana bateka yo mukabako ampale nyimpi njagale bya bintu bikome gwegenda gwenze wayona lekonga nkuwanika yo When I require the young boy, I'm by the boy. Go right on, take a note for a profile. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.